Kati wawe Mato kumirega Neyanzenge Kati wawe Mbenga emizimu gijeka amasanyalaze bannange bakungubazi bannange mwenna basebo ne bannyabo abantu mwenna abavudde ebitundu ebyenjawulo okujja wano ku mbaga y'omulongo Kato esembayo Mukama mulungi obudde bwonna njogedde ekigambo Mukama mulungi ne musirika kuba mwena kye mumanyiddemu ekirala naye Mukama mulungi okwo okubolako twagambye mukujjewo bwenyimira ne munda bamu ate ekirala kisobola okunyiiza ate wenkunyiigira bw'otanzyako omusonziyako ekisiraani basaba ne bannyabo amannya gange nze Namutebi Silivia mbadde mukwano gwa Kato okuva mu myaka okuva 12 tutambudde naye mu buli mbeera abantu abasinga buli muntu Kato bamwogeddeko ebirungi bingi naye nze ebirungi byentambudde ne Kato ndowooza bano babe mu kiibi be basobola okubijjulira ne bamedi nsereko naye njagala kujjayo obuntu nga buna mu nsi muno ekisookera ddala Kato Lubwama abadde musajja muganda ffenna tukiza nti abadde ki omusajja omuganda atalina ffumu mabega wa kitanda toli muganda omusajja omuganda atalina lubugongo toli muki tulekerengawo okulowooza nti obuwangwa emisana tujja kulaga Bayibuli tubusinzenga ekiro tutyola okubanga bannaffe bajja kugaana otusabira Kato Lubwama abadde yekkiririzaamu ng'omuntu Kato Lubwama abadde amanye empewo ze ng'omuntu si musango omuntu okumanya ki era akakasa empewo nawano weeziri onaamuteekayo nga zo zitandika omulimu gwago ogw'okukola naye abantu abasinga mulinga balowooza nti olw'okubeera ennyo n'eddiini ng'oyambadde ekyambalo nti gwe kuyita nti anaayita Mukama yanayingira mu bwakabaka bw'omuggulu tekisoboka basebo ne bannyabo Kato abadde musajja wa ddiini nga Maama Fiina bwe bantuma Silivia ndi mukyala mu Katuliki ate ndi mukyala musamize ndina abasamize nzaakulira abasabo b'ekinaasi mu ggwanga seegaana mpewo zange seegaana lubaale wange sitiiranga misangwa gyonna nga Kato Lubwama bw'abadde naye nja kuwunzika olwokuba batuwadde obudde butono bannaffe abaaganye tusabira nze ndowooza gye muli yonna muswadde mwakaswala twafunye pasita twafunye omusumba twafunye sebo pasita wange olwaliro nangidde mu butongole newe mba nvudde wano nekutuka sebo nkwetaago Bugingo tata pasa bugingo nama wano ntina pasa wange babiri mu nsi muno pasa wange bugingo ne pasa bugembe bw'oba toliwo ng'olibize bugembe ng'ajjanga akikumamu essaawa kubanga nze ndabye ate ssanyu liyitiridde ne mwoyo atujjudde ng'abantu abo si be bazze mwebale nnyo mwebalire ddala mbakakasa buli agala obuwanga wabusigaleko tabutya Ssaabasajja Kabaka wange n'ekirala naye toliwa twawaayo amabugo gaffe wano naye toliwa twawaayo amabugo deni era tugenda kuddamu twongere kubanga abaana bano bava wano balina okunywa amata balina okweyagala namwandu olina okuba ng'obudaabuda abaana katwongereyo obukadde 2 nga amabugo ku ssente ze twawaayo ssemu ekitiibwa kyamani n'ekimuli ky'Amaama Fiina bakitegeke akitegeko lumu
Mwami Charles Jameson kugeza boje ogenda kwogera ku baba artist wonna mu ggwanga abatawu mwenna nsaba mujje wano akadde kano sabe Maama Fiina ategeka ekimuli Maama Fiina ategeka ekimuli